Nkulamusisa kandi abakaseera kano njagala okugabanako naawe ekigambo ekigamba nti okwagala. Fuba nnyo okulaba nga mutima gwo obeera n'okwagala eri abantu. Ebiseera ebisinga ffe ng'abaana b'abantu tusobya, terina omwantuukiridde. Naye fubanga nnyo okusonyiwa. Wali okirowoozezzaako nti omuntu akuyisizza obubi oba akoze obubi asobola okukyuka ate n'abeera omuntu omulungi? Weebuuze. Tiye singa si ekyo, omuntu gw'obeera naye akaseera kano titakunyiizangako. Yali akunyiizizzaako. Kitegeeza nti woba oli wakunyiiga, ojja kunyiigira ensi yonna, ate ng'ekituufu kiri nti mu nsi tosobola sigalamu wekka. Ebiseera ebisinga tuwagaliza nnyo abatukoze obubi ebibi. Nensi kye kituufu ekyandibadde okubanga naffe tulina be tukoze obubi. Omukwano nti fuba okulaba nga byonna byonna ebituuka mu bulamu obwo ddala ebikunyiizizza, saba Mukama akuwa ekisa ekisonyiwa, kubanga nawe olina be weetaaga okusonyiwa ate waliwo abeetaaga okusonyiwa, kubanga ffenna tutambulira mu kusobya. Oyinza okuba oli mufumbo naye totuukiridde mu maaso g'omwami wo oba omukyala wo, nti waliwo by'osobya. Omuntu oyo waba takusonyiye, ggwe olowooza w'oyinza kubeerawo? Emikwano gye tubeera nagyo nagyo bantu gaffe, nabo basobya ate naffe ne tubasobya. Nti bwe tuba tetusonyiye, kitegeeza nti ensi eno tolina w'ojja kubeera kubanga naawe osobya ate ne b'oli nawo basobya. Kale tukulembeza okwagala mu byonna, nti we kiba kituuseewo nga waliwo akunyiizizza, waliwo akusobezza, saba Mukama akuwa ekisa ekisonyiwa, nga naye weetaaga abo b'osobezza okusonyiwa. Mukama akuwa omukisa ng'olowooza ku bigambo ebyo nti sonyiwa. Bw'oba ozitowereddwa Mukama, mugambe Mukama mpa ekisa ekisonyiwa, kubanga nange neetaaga okusonyiwa. Buli w'oba olowooza ng'okunyiigira omuntu oba okkomerera omuntu ku ekyo ky'akoze, sooka olowooze munoga singa mbadde nze. Ow'omukwano nti buli kintu kyonna ekituukawo mu nsi muno kisobola okutuukako singa si kisa kya Mukama. Oyo gw'olabanga malaaya nti naye osobola okuba malaaya singa si kisa kya Mukama nga kye kikubedde. Oyo gw'olaba omubbi naawe osobola okuba omubbi singa si kisa kya Mukama. Nti byonna ebituuka mu bulamu bw'abantu wabeerayo amaanyi agali emabega waakyo. Kale ow'omukwano, byonna tusabenga ekisa kya Mukama, tuleme okubanga tukomerera obanga tusalira abalala omusango, kubanga naffe tetutuukiridde. Mukama kuwa omukisa ng'olowooza ku bigambo ebyo. Beera bulungi. Sigadde nze na Rachel, Mukama kuume.